Naye nga bantu bange musiibye mutaka nsuubira musiibye bulungi nnyo ddala. Munnaijo wuuyo gwe nabadde njogerako mu vidiyo ya Namakula Agnes. Maze ne ndaba omwami eyabbye ssente za Namakula Agnes. Neba agenti mmwe abajja ku TikTok kuno ng'omuze gwammwe gw'omwina gwakubba baana ssente. Badi aba agenti bw'oba omanyi nti omwana ali mu kiyumba akuwadde ssente ze ng'olina omumutambuza n'otasobola mmutambuza mukwano tomuleka mwana oyo genda mu depression. Kwata ssente ze ozimuddize mugenda ne muva gye muvudde ne mujja ne muggulako kuno ku bupeegi bwammwe ne muteeka kuno binonsensi yammwe ne mugamba nga mutambuza abaana. Bw'oba omanyi oli agenti otambuza abaana ba mukiyumba lwaki osuubiza omwana wa munno visa ye Canada nga tulaga nga yewadde akayenja oba akakukunyi nti kaakano nali nkatise ku nnyonyi nenkatwale Canada. Lwaki muteeka abaana ba bannammwe mu depression? Lwaki mubba ssente z'abaana ba bannammwe? Lwaki mubba ssente z'abaana bano abakola mu biyumba? Bantu mmwe abaana bano mukozesa chance because they are naive. They don't know anything. Ne mukwata ssente zaabwe ze bakoledde emyaka gyonna gye babadde ku kyeyo. Omwana abadde mutolosi mukwano tasobola na kuddamu eyensi talina w'atandikira talina we yeesigama talina kintu kyonna n'omukamula. Abamu mubakamula obusente bwe babawadde ne mubatunza n'ebintu ebikalu bye baakola e Uganda ne mubibatunza. Gwe Ivan simanya agent Ivan mukwano eno ya account yo ngenda giteekawaawo abantu bagirabe n'ekifaananyi kyo. Kwata omwana oyo omuwe ssente waakiri atandika obulamu obulala. Sikimu nti ssente ze yakuwa zonna wakola ki waziya n'ozimala zonna zaakola ku bintu bye ne ziggwawo. Bwebanga visa kale rejected oba egaanye mukwano vaayo nnyonnyola omwana ekisooka kyabyonna muleka abaana ku blue tick omwana n'omuddizaako obuddiza passport n'omugamba kati omanyi nja kuddamu tu applying ng'olinganga agamba nti ku embassy gwagaba visa lwaki musiriwaza abaana okutuuka ku ekyo kubateeka mu depression? Gwe n'oli kusajja gukulu oli kusendeza abaana abali mu kiyumba kukoza omanyi bali naive tebalina kye basobola kukola. Omulidde obusente bw'omwana ali bwebwo bwa bukola bwa bukuweereza omugambye bw'atuuka e Uganda buli kimugenda kigenda kubeera ssente. Lwaki mukozesa abaana bano ne mubabba ssente zaabwe? Tunuulira omwana w'omukazi obulumi bw'omutaddemu ayina abaana ayina ab'okulabira oyinza okwesanga ne famiry erya ku ye. Musajja gwe kwata waakiri ssente waakiri bwe ziba nga zaali oba miliyoni 15 kwatako miliyoni 13 ozimuwe omwana oyo afuna ekiddako. Lwaki muteeka abaana ba bannammwe mu depression? Bino bye mukola bigenda kuddira mu baana bammwe. It's just a matter of time and years. Bwe kitakuddira kati kigenda kuddira mwana w'omwana waabo neebone. Abaana b'abantu bali mu bwa kadama babonaabona gwe bwe bukeera ku makyanga wuwo mukama amutaddeko ekyo nga naye azze mu bwakadama. Gw'olowooza bye mukola ne mubba abaana b'abindi ssente ne mubazimbamu amayumba ne mubagulamu amamotoka mulowooza tebisobola kusaanawo? Those are just assets ezisobola okukeera ku makya ne zisaanawo ne zivaawo. Naye ng'omwana wa munno wamuteeka mu depression n'okugenda emagombe yagenda dda. Gwe n'owuwo ajja kujja kukyeya omuwala bw'amuttirayo omuttirayo si kye mwagaliza naye muleetera abantu obusungu ne boogera bye bataaliyogedde. Agenti bw'oba omanyi nti oli ndiringa na mwana ali mu kiyumba omugamba nti ogenda mufunira visa ye Canada wakola ddi ku embassy ye Canada gwagaba visa ze Canada lwaki omuwa too much assurance? Lwaki omuwa too much assurance nti ogenda funa visa? Omwana n'atuuka n'ava mu butolosi bwe ne yeesiga kanzireeka eri kigenda kutambula n'atuuka ewaka nga sitole endala nnyo. Agent Ivan vaayo yonna gy'oli weekwekuleyo. Omwana oyo omuwe ssente bw'abanga yakwata ssente n'azikuwa please come out oyogere n'omwana oyo. Mukwata abaana ba bannammwe ne mubateeka mu depression kubanga tebalina we bagenda baloopa tebalina we bagenda bagira. Olumu mubagira ne babanga tebalina nabo evidensi weegenda kuviirayo naye ng'omwana ssente aba yazikuwa.
Agent Ivan Vayo, si gwa akola ku embassy ya Canada, tigwaga ba visa ze Canada. Ekintu wakiba kyayika, omwana vayo omunyonyole. Omugambe munneyo bawampa milioni 15. Abiri zakola ku pepa wakaza akola West ne West. 15 zizino nziziza. Nene zisigaddewo, eza air ticket nebichi, oyagala nazo zezibike. Dia vayo, tetugenda kubeera bulungi vayo mukamuli. Video akasembera ddala ku video eno nga namakula yeyogera nti Ivan yita wano mpite wali ngenda kutema atema nkoza researching nga yegwe Ivan